Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero tutunuulira eddagala lino liyitibwa ejjobyo. Ejjobyo lino ligenda kukuyambako naddala ggwe aloota ebirooto ebitali birungi, nga buli w'ogwawo ng'ofuna by'olwanagana nabyo ebitali birungi, tugiyite emyoyo emibi. Beera ng'ofuna eddagala lino. Eddagala lino liyitibwa ejjobyo. Ejjobyo lino beera ng'ofuna obumuli bw'ejjobyo nga bw'oliraba, beera ng'olifuna bw'oti oliraba. Kati buno bwe bumuli, bubeera bwa white nga bw'obulaba. Kafune ng'era bw'okalaba bw'oti bw'oti oba okakutulako. Bw'omala funa akantu ko nga kano bwe kati, okalaba. Funa akantu ko bwe kati, beera ng'obuteekamu bw'otyo, buteekemu, buteekemu bw'otyo, beera ng'obuteeka mu kisenge kyo, beera ng'obuteeka mu kisenge kyo, buteeke mu kisenge kyo ng'obutadde mu kantu nga bw'olaba, buleke bubeereyo. Bw'oba olinayo akameeza mu kisenge, buteeke ku kameeza. Akawoowo ako akanaaba kavaamu kagenda kuyamba okugoba ebyo byonna ebinaaba bikulumba mu budde obw'ekiro. Ejjobyo lino lirina akawoowo, naddala mu budde obw'ekiro kasituka nnyo. Kati akawoowo ako kajja kubuna mu kisenge kyo, kyonna ekinaaba kigezaako okkulumba kijja kuba kikwesonyiwa, kijja kudduka, olw'ensonga nti akawoowo akava mu jjobyo lino kalwanyisa emyoyo emibi, kalwanyisa amajjini, kalwanyisa ebyo byonna ebitali birungi ebiyinza okukulumba mu budde obw'ekiro nga weebase. Beera ng'obufuna, n'oluvannyuma bujja kukuyambako okugobako ebyo byonna ebikumalako emirembe ebikulumba nga weebase. Togenda kuddamu kubifuna, olw'ensonga nti akawoowo akava mu jjobyo lino kalungi nnyo mu kulwanyisa ebyo byonna ebitali birungi. Kyekyo kye njagadde okubeera nga nkubuulira. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.